Mu kwekalakaasa kuno abatuuze bakutte ebitooke ne babisimba wakati mu luguudo ssaako n'amatabi g'emiti kyokka poliisi n'ebijjawo okuleka mmotoka zisobole okutambula. Abatuuze bagirabiriza ne baddamu okuziba oluguudo n'okusimba ebitooke mu binnya ebiri wakati mu luguudo era olumaze ne badduka nga batya poliisi okubakwata. Kati simanyi oba waliwo abavunaanyizibwa abayitako wano ne balulaba nga lulungi we lubasanyusiza naye kasapa wataddemu ekitooke we kinaabala nga tulya. Bino bibadde ku kyalo Bulyanteete okumpi n'ekibuga Lugazi ku luguudo oluva e Kampala okudda e Jinja. Poliisi olukitegedde nti abantu bazzeemu okuziba oluguudo kwe kukomawo era ne bajjawo emisanvu gyonna ne bagisuula ku mabbali g'oluguudo. Wabula abatuuze bajogeredde nti oluvaawo bakuddamu baziba oluguudo okutuusa nga bakoze bba abatuuze kye baagala. Ojja oluusi bakutumya oli mu bwangu osanga kinyanga okola ki? Okuba awo akapiira w'abantu abawera. Yeetaaga ekinnya kino neeyagala enterebi era nga bw'olabye kakati bw'esinga nayo ginnewaayo ne balwanira ekkubo ono agenda okudda nga ze kubagana Ebinnya biitiri kati kino kiri wali kino kiri kyali wali asooke bajje bateekemu kolansi okusinga okulamu amayinja oba maalamu. Poliisi oluwulidde bino kwe kutumya emukulola ezisomba ebikajjo ne bagitikkako ebiti byonna n'ebitooka abatuuze bye babadde bakozesa okuziba ekkubo. Bagamba nti ebinnya bino bimazeewo ebbanga ddene ng'ab'ekitongole kya UNRA abalabirira enguudo babiyitako buyisi nga bagamba nti bano ekibayinula kutambulira mu mmotoka nnene. Zino ezaffe tuzaagala awo si lubi waliwo n'ekirala kiri awo waggulu nakyo biringa bisatu Bayitawo balulaba naye tebalufaako. Wabula omubaka wa gavumenti ebuyikwe Jane Francis Kagayi awadde amagezi abatuuze mu kitundu ekyo nti bwabawo ekizibu bakikwatiza wamu okusobola okukimalawo mu kifo ky'okwekalakaasa. Naye njagala n'okubasaba nti nno okwekalakaasa tekimalaawo kizibu ku ddakiika eyo kubanga ekitundu kyennyini mwe beekalakaasizza musimya ebitooke mwongera kugaziya binnya. Mukasa Kivumbi yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.